Omusajja ono eyesse Kaalugendo mugwa gweteddemu kumpi ddala n'ekijja kyabwe ekiri ku kyalo Kisaasi mu ggombolola y'e Kawolo wadde nga ye abadde asula ku kyalo Nakazadde mu kibuga Lugazi. Yenna ali mu loodi alinganga awedde tali wadde bino by'okugira ati akwate bw'ati yeekwate alaalire. Ate era otakoze abaddewo. Omulambo gwa Kaalugendo gulabiddwa omwana w'oku kyalo abadde agenda ku luzzi n'asooka okulowooza nti abadde awanula ffene era ye n'amuleka n'agenda ku luzzi nti kyokka bw'akomyewo n'addamu okutuna wamulabye n'alaba ng'akyaliwo kwe kugendayo n'amwetegereza n'akizuula nga yafudde dda. Kaalugendo mbadde naye saa 8. Kati ani amulabye? Kooli nti gwe genda olabe Ekisaasi wataleeba. Abadde agenda ku luzzi bambi. Okuweewutwa yeweewa lwa mukazi. Ne bamutaasa. Omukyala n'amuyiira asidi. Naye ne yeeyiira simanyi Petro ne bamutaasa. Kati ndowooza n'ategeera nti ebyo byonna babintaasizza muguwa tebajja guta. Abamu bagambye nti ekyamukyalawo okumukyawa ne baawukana kye kibadde kisinga okumutawaanya ng'ayagala akomewo awaka omukazi n'agaana ate n'awulira nti omukyala yafunayo omusajja omulala. Omukazi ndowooza abadde ng'akomangawo n'amala ku musajja emirembe ng'ate baayawukana. Bantu batuuseewo awo. Bantu obudde batambula ku stage ababoda abantu obudde batambula ebyo byonna ebyasidi biki kati n'abulwa emirembe gyadda n'agamba agenda asinga. Era omukazi yamukyawakyawamuuko. Baali bakyawagana baawukana. Leero ekinga tafuna mulala. Omukazi omala okumala nga lwogera okomawo nakusumbula. Ku muti kwe yeetugidde wabaddewo omuvubuka akoleddeko katemba bw'alinnya omuti ng'omulambo gukyaliko ne yeenoonyeza ffene nga bwe bamunenya kyokka babadde bamunenya abaanukudde n'ebigambo ebizito nga kwatadde n'okubabuuza oba nga ffene gwawanudde omugenzi kwe yeetugidde. Yeetugidde mu ffene oli yeetugidde ku muti naawe tonsiriwaza aleeri oli yeetugidde mukazi nze neetugidde ffene oli musiru ate muti guli muti ate ono ffene yawula naawe. Mukasa Kivumbi yakusakidde gweno okwa Bukedde TV. Amazima akatuna mugulu okuleka abaana n'amatu akatuna mugulu bakaziika muno twakava ku mwalo saawa zino naye abadde wa boda.